Okunonyereza kuno kwakolebwa mu district 3 omuli Iganga, Bugiri ne Lira okuva mu mwaka gwa 2014 okutuukira ddala mu mwaka gwa 2015 nga Professor Kyomuhendo Grace bw'annyonnyola. Okunonyereza embeera y'abawala abaana abato, abawala abato mu bikwata ku kufumbirwa nga tebanetuuka n'okufuna embuto nga bakyali bato. Netulaba nga programs ezigezaako okukola ekintu okukendeeza abaana okufumbirwa nga bakyali bato oba okufuna embuto. Professor Kyomuhendo ow'essomero ly'abakyala n'ekikula ky'abantu e Makerere nga bano be baawoma omutwe mu kunoonyereza kuno ategeezezza ng'ebiwandiiko ebizze biweebwa abaana ku masomero wamu n'emizannyo egizze egitegekebwa nga bwe biyambye ennyo okukendeeza ku baana abatanetuuka okufumbirwa. Programu ezo ekintu ekisinga kye zaali zikozesa empuliziganya kati nga emizannyo nga radio ne babaterako ku radio community ne bayita community ne bateesa ku bintu ne babyogerako. Wabula ono era ategeezezza ng'okufumbiza abaana abatanetuuka bwe kusobola okufuuka olufumo singa buli omu alima olubimbi lwe. Kubanga kiraze nti bisobola okukyusa embeera y'abaana abawala. Kati local government zirina okukolera wamu ne ba civil society ne national government. Kubanga ekintu ekibulawo ze resources, kubanga kati tumanyi waliwo ekikola. Resources zibula, both financial and human resource. Kubanga embeera tetuyinza kugikiriza kubeera bwetu. Ekigendererwa kwe kuapiringa bannange bonna basobola okukolawo kye bakola okukendeeza embeera y'abaana bano. Bo ab'ebitongole ebyenjawulo abeetabye mu kufulumya alipoota eno buli omu awadde endowooza ye ku butya bwe basobola okwanukula ekizibu kino. The forces are driving her into sex. But we have come with the solutions to the forces. But the force of nature, how do we control it? Let's organize together. Call General. Yes, we present to General because these are things in society and it is police to put order in society. Let's tell him that this is happening. If you don't know, research is here, the figures are here, the areas are here. Okufumbiza abaana bali wansi w'emyaka 18 kizze nga kibobbya bannayuganda omutwe nga naddala bangi basinga kuba mu byalo. Ne minisita w'ebyemizannyo n'ebyenjigiriza Jessica Alupo bwe yali afulumya ebyava mu bigezo by'ekibiina eky'omusanvu omwaka guno yennyamira olw'omuwendo gw'abaana omunene abatandika ekibiina ekisooka naye ne batatuula kya musanvu naye ng'okunoonyerezebwa okwavaayo kwalaga nti bangi bafumbizibwa bufumbizibwa. Andrew Kagwa, WBS TV, Kampala.